Okay, finally Bobi Wine abikoze neera bwetwogera kati amawuli agakagwawo omukulu Maulana ateredde okuva mu kkomera wabula kigambibwa nti abadde alina okusasula ssente miliyoni 10 z'abadde alina okuwa omukyala era tiimu eva ku kibiina ekya NUP ng'ekulembeddwa mu Bobi n'abalala basobodde ogezaako kulabika nti bagenda ne bamwemirira mu kkooti era omukulu n'asula miliyoni 7 ez'obuliwo n'azikwasa omukyala n'agezaako kulabika nti beeyama nti abaweeyo akadde katini asobole ogezaako kulabika nti bamuwa miliyoni 3 ezivuddeyo esigaddeyo okulabika nti ate zimuyambako mu kulabirira abaana ebyetagi beefanaganako bwe bityo. Kigambibwa nti zino ssente agenda beera nga azisasula buli mwaka okusobola ogezaako kulabika nti ziyambako omukyala mu byetaago ebirala ng'eby'abaana bwe biri. Omukyala ye bwe twogera kati asagambiza era asambira waggulu nga jjanzi kubanga mimu ku bigambo byagamba nti statement ezimu zaakoze agamba tagenda kuddamu kulabika mawulire paka mwaka gujja singa omukulu era n'abazzeemu n'akola ekintu kye kimu anaagaana okuddamu okulabika nti amuwa ssente awajja kukomawo mawulire akole kyakoze ku mulundi guno. Maulana otogera kati ali wabweru avuddeyo mu kkomera era nga kino kiwomeddwamu omutwe Bobi Wine ne banne aba NUP ababadde nnyo emabega wakyo okulabika nti kisoboka era ensonga lwaki yadde ava wano ku kkooti wano abakulu babaddewo nnyo okulabika nti buli kimu kitambadde bulungi nnyo ddala. So bwe twogera kati bino omukyala asagambiza era mu bigambo bye kati avimba naboko agamba genda abaana babasasulira omwaka mulamba mu ssomero abagenda kutandika kusoma nga babagaga. So twebuuza Maulana bino abadde alinze embeera kusajjuka asobole ogezaako kulabika nti avaamu akasente oba omukyala yakyusa. So twagala okwogezaako kulabika nti tukongratulatinga Maulana kulabika nti avuddeyo mu kkomera ne munno oba oliawo Rain alina ekintu kyanda kyembadde impressed of alina omutima gwandaze ogw'obwa Sserugera nti abaddewo mu buli mbeera yonna wakati nga buli omu ayogera ebigambo byayagala wakati buli omu nga aboogerera bingi Rain abaddewo n'asigala ku sayidi ya kyaliwe paka ku nkomerero apaka ku ssaawa esembayo. Postings zakoze ku Facebook of course azigezaako kulabika nti zidimandinga n'okubanja munno okulabika nti ateerebwa wabula yandibanga atuse mu buwanguzi kati mu kaseera kano ke twogera. So Rain webale kubeera wa Luganda omulungi mu bubi ne mu bulungi. So katubye nti Rain ajja Maulana ajja kukolesa omutima gwe gumu singa nawo naabo oli mu buzibu. So Bobi Wine tukwebaza ne ttiimu yonna n'okulabika nti muyiyeewo nnyo mbiri n'okukola ekisoboka okulabika nga ate Maulana ateebwa okuddizibwa ewaka. So okubeera mu kkomera kintu ola kibi nnyo ky'otayinza kulabika nti oyagaliza muntu bw'aba akomyewo asuze mu kkomera. So kati bw'aba akomyewo n'adda ewaka ogezaako kulabika nti ate adda ne famire kye kisinga okubeera ekirungi. So twagala okwoza muganda wange naye togenda begawo nabe ku bombo gawo nabe ku bombo muganda wange Maulana naye nga kulika. So kati byebyo omukyala asagambiza nga ayakimezezza okwenjala okuba nti kati akasente kayingidde miliyoni 7 azifunye mu cash miliyoni balina omuwa miliyoni 10 miliyoni esigadde 3 agenda bazifuna mu kibanja mpala Bassport Trend kwe tuli feza agemanya gange byebyo ebiriwo kati byakagwawo Rain Maulana ateereddwa era kati ali abutaala.